Polisi okukuba amasasi mu bbanga ne tiyagasi kusolya na kivubulu kiddya avubuka abagayibwa okubanga basindikiddwa abantu okulinuwa ne Sadduku akuba gye bakyankanya olukiiko olwaleetiddwa lasisi wa Kampala gya Aisha Kabanda okuliza ensonga z'abasuubuzi bakutereka Pakyan. N'ekibadde kigezaako kujjawo RCC ku nsonga ezibadde zigenda maaso kati ngaffe ne tugezaako okubalwanyisa. Otolo n'okutandika kivudde ku basuubuzi okukulagira okwewanisa nga basimba ennyiriri n'olubala bayingiremu n'ekintu kye basuuse okwekigina nga bagamba nti kibadde kirina amakulu. Tusobadde twetaaga kubeera nga batuwandiika mu bintu nga tutamanyi nnyo bana badde batutyamu nti oba twewandiisa bwekiti nibula jjawa nga masimba layi. Si kibi olukiiko olugonjufu olina okuwandiika abantu. Abamu ku basuubuzi abawaguza ne bayingira munda mu basanze abavubuka b'omukisinyi nga bayingidde dda era n'empapula ku baadde bawandisiza abantu zibadde zijjudde ku manya gaabwe ekintu kiyongedde okubatabula ne bava mu mbeera nga bagamba nti bandi bangalwa ekigendererwa ekirala abasuubuzi beekyanze ne bafulumya abavubuka bano nga bakuba omukuumu ekiritiri avubuka wano okudduka ne baddeyo omukisinyi ne baleeta ekibinja ekirala ekibadde kikulemeddwa munuwa. Chikolo abantu buzi yatno nyambu chatu bibi amwita aniye yaba mwita nakuri akuda ra kya muzoni chi akavuya kala kavude kwa vuka wano kulete ipande biliki ifani ya President Museveni yao nebongiro kulwana era ekidi ekibadde kya polisi kuba kuba mtu ya gaso walange okubagombolola. Pakira abasuubuzi balwana abavubuka wano wabwira ngu olukiiko lugenda maaso munda mu kifo gyabadde batesiza abasuubuzi balombojidde RCC Kabanda ebizibu ebibaluma era nga bamusabye abayambe akwata kuyisa ekinajizibu bajetumisa Kabanda n'omugagga hamu kubanga bwe bavaako akakopi ekifiddeko n'ebintu byabwe okwononebwanga. Ntebe zonna bazitutte ebiwandiiko byonna babitutte byonna bagikubye yino tugiddamu gizimba buto kati nze simanyi basuubuzi kyabo abantu manyi abantu b'omunsi muno kyebyetaaga. Kabanda abagumiza nti wabawo omuntu yena batataganya mu katale kaabwe bw'atyo n'abalagira bakolerimu nga bwe babakuuma. Abantu bagumiikirize bajja kubeerawo mpaka gavumenti ng'ekoze enteekateeka ebasengula okubajjawo ebafunire ebifo ebirala ebigendwamu. Ategeeza nti omuntu yena agala okubasengula alina kuyita mu mateeka ati n'abalirira. Kati eri omugagga yenna yenna awulira ng'alina waasiwaasi w'okutwala ekifo kye ateekwa okugumiikiriza n'ebyo obukwakulizibwa tunaamuwa ng'akamu ku bo kateekwa okubeera nti ateekwa okubeera ng'aliyirira abantu okuba nga bavaawo awo. Biondo William ne Yudaya Namyali bakusakidde eggulu eno ku Abukedde TV.